bulungi indina omugole omusajja oba guwedde gwe tulindirira okulaba nga tugenda mu kidaala tata nsanyusa okulaba nange nsanyusa okubala amanya nze Matovu Mark Joseph oze kola kyeno nze kwanjulwa nze kukima mukyala wange bamuyita Nantongo Leira mwasinkana mutya ne Leira Leira namusanga ku mulimu egyo nali nkolera gambo ki bwa mugambo wa musikiriza tufa obugambo bwa musikiriza just namujaka kanamba kesimu yali alina byazi omukolera kati nga alina okumpa enamba y'essimu kati awe natandikira mpolampola nirirange wekimanyi kitebiri byangu teyasooka kukkiririzaawo soka nga buddamu nfuba nenfuba olwamala mukama nanteeramu essaala oluvannyuma ennyo nakkiriza timbane njagala omwebazeeko oba webazeeko ne ku bantu kuba omukolo tegukoleka muntu yekka kanzi nebaza abantu bonna bankwatiddeko ku mukolo gwange guno nebaza abantu beekataza nebaza abantu b'enakawa SDA Church wamu nebaza n'abaganda bange bonna ab'emukono seeta bonna bonna wamu era nebaza n'ab'omukyalo kyaffe Makata Seeta Nazigo olw'okunkwatyako ku mukolo guno kakati nina akasembyo katono lwaki musazeewo okwambala ebifaananga mwenna munyumye kakala kana kakooti watu kasagambye kantekeko enekooti kakala ffe ke katunyumira kakala kano kalungi nnyo ate era eno tekali nnyo common musuubira otuddamu otuyita musuubira ddi embaga omwaka guno ogujja nga gutandika ajja kuba naawe woba wamuwa Maxi omuwanga mmeka Leira kikumi ku kinaakyo olw'abaana abaana nabo bajja kufuna ezaabwe